happy ani gwe inzo okuleta ainzo kwanganga Trump mubwete ftifu wali mukusawa ya lero okusomoza DP kwelina mu kisera kino nti ba candidates belina batono mu kisera kino era kye kikomeza awo Joe Biden kubanga agoberere ebyobufuzi bya America obulungi ajukira nti Biden yajja ngayogera lwatu nti agale kisanja kimu baba mugamba nganti okadi nakate mufa yo kastandi wa kisanja kimu ngenda kakati kasta ekisanja ekimu kyagwa teyalaga mbeera nti agenda kati president yaliko bwatalaga mbeera nti agenda abanene bati okujja ye mitwe kati ko kusomoza bakwatadde mu DP nti tewali munene ajeyo mutwe ngabwe kyali kulindo ni Johnson gwenjogedde nti abanene basigala bali ngabwe bali ninga basigadde bali kati enjawule yaliwo kuolo nti wayinawo Kennedy ngabwe avayo vayo obulinya lya Kennedy den limutwala amazo kubera katone jeno wa America omukulu yayina munene Vice President Humphrey omukulu yayina munene kati kusomoza wako yina ndio mumi yuka wa Biden ye nyine Kamala Harris aine bizibu binji mu byobufuzi erecho kye kinafuyiza ne tiketi ya Biden tyantu bakanti kale bwe tumulonda singa tamala ako kisanja president vice Kamala Harris obwa president darabu sobola kwa waliwo kubera mu ntebe ninga togiterera usaga asagana kati ko kusomoze bwo kuliwo nti amanya kuotandikira ye Kamala Harris naye aine bizibu ebibye ere byamuwandula ne mukamyufu amangu kubanga jukira nga Biden yatandika okujja mukamyufu yavuganya ne Kamala Harris ne Kamala Harris yomu kubaso ko kuvamu obunafu bwo bwamujamu tebuna vao na kati bwachali so ekyamazima DP eri mu kusomoze bwango muganda waganti kusoberu waka na mukibira mu mbere eyo besanga nga bagamba abasinga obungi nti ya dokusomoza kuno kona we kuli ne katugumene Joe Biden bagumene Joe Biden waliyo kambaite ba conspiracy theorist ababadde bajja bachogera bagamba nti omukyala Michelle Obama muna DP era basobola okumwambaza sawa yonna bonga bagamba erinnya lyo Obama linzo mufulo wa manyi obo oli awo era navuganya ku ba president kakati ekigambo ekyo kyogeddwa nnyo naye ampuliriza njagala okitegeere nti bw'ojooga ensana fototuula muntu oba bw'ojooga empisi togiweeweeta kundi nze omulundi gwe nsooka okugenda mu America ngendayo nga Obama yakawangula nasanga abazungu kuba nali masaza ago ag'obukiikaddyo gy'osanga aba conservatives nasanga abazungu nga mbwabo bwabwe tebakikiriza nganti dalala ya gara ya bafuga kakati nga wakayita ebanga sidene ojewo kadugalanga abamu nakati tebakikiriza nga yafuga yafuga nga wali atakikiriza nganti yafuga ne jiwera kakati oleto omudugavu omulala okusomoza oba okutute ku dala dala era ekyo kye kimu ku bunafu bwa Kamala Harris bwe yesanga mu kamyufu ka Republican Party kuba atabula omusaayi musaayi omuddugavu n'omuyindi so ekimu kubireeta Trump ye Obama okubeerayo emyaka munaana abazungu abasosoze kyabaleetero ganti katugendere ddala ku mukambwe ekiba kibe Trump ajira mbusungu bw'Obama kubafuga myaka munaana kakati okubaddiza omuddugavu omulala oba oyambye Trump kukumegana enkoona nenyo okuleeta Michelle Obama mwagala erinnya lyeddene naye mu byobufuzi waliwo okubeera likeable n'okubeera electable bintu bibiri byanjawulo abantu basobola okukwagaana bakutegesa naye kikwatagana n'okulonda okukwasa entebe ennene nakyo kyanjawulo ne bagamba nti nakyo kyanjawulo Dr. Kadeka tugenzeeko awangale Ssaabasajja Kabaka tujja kuddinga nakokuta n'olujja mu programu y'emu yazuka n'ensonga nga tuli Dr. Sam Kazibwe ensonga tujja zigoberera jukira omwaka guno mawanga mangi agagenda mu kulonda nga mwe mulinda eggwanga eri America erigenda okulonda mu mwezi ogwa November singa kuterifayina yaffe ayikatonda kuuma maaso moja.